Enchuka ya enchuka ya yobo jiraba te wali banji basuulidwa so sizi enchuka chuka zo jinzo kuyita ezo mugundu chiecha mazima kabineti risha feno tosobola kujogera ku enchuka chuka yo mugundu ekirala nti kabineti weziba zichuka mawanga gonna oba ne bo babazikola ngoli ya wangu do buyinza mukibi wangu do wa president wa saba minister buli kabineti ebana omulamwa okusinzira ku kiseera ekyo ulibu afuna government okusomoza okusinga kwa byanfuna kwa jidemu esira waliteka mwai kibachi we yakwatira obuyinza mu 2003 yasanga ebyinfuna bidobonkanye nnyo mu Kenya kabineti yasoka ogugwali munamwa mukuru gatako n'omunamwa ogw'ebyobufuzi kubanga yali azze n'omukago ogwa National Rainbow Coalition kati ngomaze okora kabineti jotaddemu abakugu abagenda okuyamba okudabulula ebyenfuna naye ate katoyina n'okutunuulira government muzanganda kuba mwena mwegas okusobola okujambuyinza so government zibeera kabineti eba n'ekirubirirwa vision bw'otunuulira enkyukakyuka eno omunamwa omukulu gwa byabufuzi si nnyoko buweereza omulamu omukulu gwa byabufuzi nga twolekera okulonda naddala mu kiseera kino nga n'akakiiko k'ebyokulonda kamaze okufulumya enteekateeka y'okulonda n'okwewandiisa kwonna eri mu bubage yayanjulwa dda ebibiina biri mu kayisanyu NRM babadde na mukuwandiisa kuzza bujja nkalala so tekyewuunyisa nti bw'otunuulira kabineti bw'omala okugyetegereza conclusion gy'okola eri nti kabineti ya byabufuzi mu ngeri nnyingi nti ekisooka kabineti eno abantu babadde batunuulidde okola omukulembeze w'eggwanga nti nga tuyina abaminisita abakunukkiriza 30 abaanokolwayo ne fayiro ne ziggulwawo abanoonyerezebwako ku nsonga z'amabaati kiki ekigenda okukolebwa era ebyobufuzi biwangudde olunaku nti kizibu bonna okubatwala kubanga bw'oyagala bonna obatwale kisobola okukosa ekibiina kya NRM politically mu bitundu gye bava kubanga mu society yaffe abantu ebintu by'obulyake tebana bitwala nnyo nga bikulu era oli bw'abeera mu gavumenti n'avaayo ng'avuga kapulimu bagamba ne Morris Mobofu so kakati omukulu bwe yatunudde n'aga nti sisobola bonna kubagoba naye ate kanfuneyo ababiri bafuuke saddaaka so Mary Goretti Kitutu ne Nandutu bo bafuuse saddaaka mu mabaati abalala kimanyi oba oyagala oba toyagala we baayise byabufuzi we baayise so ekyo kikulu okiraba mu nkyukakyuka ya kabineti eno ekirala ekikulu ekiri mu kabineti nti ekulengeza nti omukulu atandise okutunuulira ebiseera bya transition kabineti eno eyoleka etandise okulaga ku biseera enkyukakyuka era abantu mu kusooka abalowooza nti ebya Piero Yune gye byatandikira tebiri serious oba birimu embeera y'okwewagula kati ky'ekiseera bongera okutegeera nti biri serious era emabega kaawo ng'okusika omuguwa kugenda maaso kubanga NRM eyina ebitebe eby'enjawulo oyina Hajati Namyalo ku ONC ekitebe ekya Dondo kakati obadde n'abatambula ne Piero Yu kati Hajati Namyalo babadde bakubanya abesaidi eno aba Piero Yu era mu kusooka n'ekisinde kino ekya Piero Yu ne gye kyatandikira mwemuke wali tolaba na baminisita bangi nga babiri mabega waakyo buterevu naye omuwendo ogugenze gweyongera bwe baali mu kukitongoza omuwendo gwa baminisita gulanga gweyongedde bwe babadde Masaka gy'oli abalamu omuwendo wagulabye kaakati bw'olaba engabana y'ebifo mu bapya be baayingiza bajje bebasinza okusoosowaza abali ku mwanjo mu Piero Yu baabasoosowazeza songa ne mu be basudde toyina gw'osangamu ng'abadde atembeeta ensonga eno ate abamu ku baminisita abadde batembeeta ensonga bongedde kubanyweza mu kabineti yaabwe buterevu mukwano gwange Kabyanga coordinator papatroni eri mu Rwenzori region bayongedde munyweza mu kifo kye n'abalala so bw'oba weetegereza olaba nga embeera nteeketeeke bulungi nnyina kye mbadde ŋŋamba atulabe mabega kaawo nina
omukutu gwe naliko gwa mawulire nga bambuuza nti tolaba okusika omuguwa kuno ku NRM kulaga nti etabuse era okuddamu kwanga katambyako katambula nnyo ne ku mikutu okuddamu kwange kwali nti bw'oba olowooza nti batabuse manya ekigendererwa kyabwe bakituukiriza ekyokutabula egwe katonyo nali ndaba wa kabanda kabanda yomu kuwaba batembeta Piero yu yagamba nti bobo tambula mu park nosinka na abantu babiri nga bali mu kwesikasika onanzibye nawe nokungana notunula ogenda kuvonga gogo babye chisobokera chisobokera.